Bam, Peter Dr. Kansi walilo de magezi musibi mutabatani wange ne bawala bange mwana wa mama tugenze musomo gwa manwa satu oli kucheyo omusajja akupika amazzi buli kaseera na akupika amazzi naye nga ne stress ze cheyo zikuba chokana omusajja waka akupika amazzi agamba mama gundi tamazzi mwana wa mama gwali kucheyo todda mukwevu mansi ngenda kuyigiriza engeri gyosobola okubeera nga wetetenkanya mukola batini nofuna amazzi kucheyo mwana wa mama waliwo ebintu bigenda kubeera bisatu mwana wa mama osobola okubeera ngofuna okula wono malofuna okula funa karoti wono malofuna karoti mwana wa mama tewerabira banana ngambeli yemvu mwana wa mama naloli kuwate bulunji ngenda kula gengede jogendo kubera ngo bitetenkanya mu kubera ngo funa amazi otya mwana wa mama tuchimanyi bulunji chino okula is a lady's finger mwana wa mama chimera kya bakazi chigenda kubera nga chikuletera okubera ngo funa amazi wono bera ngo chitabulide muno chifumbira mwana wa mama kuba tuchimanyi bulunji tino okula aina vitamin je bayita B6 eletera okubera ngo mukazi ofuna amanyi eletera okubera ngo mukazi oli elethe mwana wa mama okula ina migaso mingi okwekotula mwana wa mama kiba kirungi okubera nga omalofuna okuloyo funa karoti karoti naye alimu vitamin je bayita B6 mwana wa mama nga efanagana na yachi ngefanagana ne ya okula mwana wa mama kigenda okubera nga kimuwa enkizo okubera nga uwono obera nga omutabuliddemu ebanga omufumbiddemu mwana wa mama ogenda kubera nga ofuna eliyo dinawe wewunye n'okwewunya mwana wa mama karoti zino karoti ziletera okubera nga omutima gubera elefe jiletera omuti gundi amaso okubera nga nago gakola ki gatunula bulungi ngera amaso gali pure white mwana wa mama karoti eletera okubera nga oluzinga white ebisere bisinga ekisobola tulemesa okubera nga tufuna amazzi osobola okuba nga oli mujama wansi wongama mu lubuto mwana wa mama nga olubuto lolo gama zima lulimu ebintu ebitali birambula okufu mwana wa mama onobera nga obigasse nobera nga ogatta okula nechi okula ne karoti ogenda kumekereza nga ebintu byo otandisa okubera nga opikinga mwana wa mama neri yembo ogenda kulisala olisalire mochi mu okula wono malodi salira mu okula mwana wa mama ogatemo kwa salira mu ne karoti mwana wa mama amenvu gaina fibers gaina calcium gai tojja kubikuta ebikuta nabyo bisalira ko mwana wa mama kubajukiramu ne yembo erechi kwewunyisa eliyembo liina vitamin je bayitera vitamin B6 mwana wa mama elimu zili endala zina calcium ina magnesium ne gune nechi ne okula ina magnesium ataba kazi bagala nyo kubelanga mibiri jabo jino kubelanga jina magnesium ngada jina ne jina ne calcium mwana wa mama ne carrot chechimu ezo vitamins mwezilizo nazo na wonobo bikute no bifumbira wa mwana wa mama ogenda kubela nako zigenda kubanga nya nga mazoyina amanya bambita Dr. Kansi walio le magazine ntunde dagali amanya gachisa jantunde dagali amazige chala guno muzina chalo zibe nako bili ngofunye ngo nga waya yo gamazima imiride bulunje amazige chala nabagame nako bili oba ufunye amazi treatment ya weeks 2.